Ah, wena kule gulo baseba ne banyabo. Twatandise okutunuulira essomo epya. Essomo eryo epya lye twatandise okutunuulira kwe kubinjawaza. We twayogeredde ku mbeera y'okutunuulira erinnya nga liringa eriri erimu naye nga mu lyo munda mulimu ebintu bingi era ekyokulabirako kye twasookeddeko kyabadde kuyinjawaza oba kubinjawaza nte ne tugamba nti ente nnyingi tuliyitagana olwaliro tugenda kutunuulira embuzi. Embuzi nnyingi tuziyita kisibo. Tuziyita kisibo. Era bw'oba oyogera ku mbeera eyo gati ha Kavuma alina ekisibo ky'embuzi. Ekisibo ky'embuzi mu mbeera eno tuba tutegeeza nti alina embuzi nnyingi. Bw'oba olina embuzi nga bbiri toyinza kuzoogerako nga kisibo. Niye katugambe embuzi nga kkumi, embuzi abiri asatu n'okweyongerayo tuziyita kisibo. Naye era nga bwe tuzze tutunuulira basebo ne banyabo nti olulimi Oluganda lugagga nnyo, ekigambo ekimu kiyinza okubeera n'amakulu ag'emirundi egy'enjawulo. Nti newaakubadde ekisibo kitegeeza embuzi nnyingi, ne mu mbeera y'emu kiyinza okutegeeza ennyumba, ennyumba y'embuzi. Ennyumba y'embuzi tugiyita ekisibo. Era nga bwe tweyambisa ekigambo kye kimu ekisibo okutegeeza embuzi nnyingi. Mwebale nnyo, mwebalire.